Obuwanvu bw'amalagala buli wakati wa centimeters 25 kwa 3 ng'ate okuva ku kikata okudda ku kirala lekawo ebbanga lya centimeters 6 okutuuka ku 10. Mu buli kikata byalamu amalagala 4 era nga kirungi amalagala ogabikkeko ng'ogalyadde. Lumonda dda kyenkana. Lumonda dda ku kyenkana ku buli ttaka naddala ery'obugimu obusaamusaamu. Ku ky'ettaka nyongerako okukkiriza nti n'okugimusa ettaka kirisobozesa okukuuma ebiriisa byalyo. Enkola y'okuziika ebisigalira ng'omaze okukungula nkola mpitirivu mu kukuuma obugimu bw'ettaka. Ekiriisa bwe kiba kiweddemu, abalimi bakubirizibwa okwasaganyiza ku ttaka nga balivujjirira n'ebigimusa. Obugimu bwe nkutegeeza wampuliriza bufune bwoti. Waliwo kye tuyita farm yard manure mu lumu nnabuddu, naye nga onaatera okubeera kalimbwe oba obusa obuva mu nsolo n'ebinyonyi bye tulunda wamu n'ebimeremere nga bitabuddwa. Wabaawo obugimu bwe tuyita compost oba nakavundira, okugeza nga kalimbwe w'ebinyonyi omutabuddemu ebisaaniiko n'obibikkira awantu okumala ebbanga nabyo bikola bulungi. Waliwo kye tuyita green manure oba obugimu okuva mu birime ebikyusibwa buli season. Kino kyongerana nnyo ebiriisa nga nitrogen mu ttaka naddala mu birime nga ebijanjaalo oba kawo. Lumonde okumutabula n'ebimera ebirala ng'ebijanjaalo ne kawo kyongera nnyo nitrogen mu ttaka. Enkola y'emu egobaganya n'obuwuka obuba bwandirumbye lumonde anti amabanga mwe bwandizaalidde oba mwe bwandisinziridde okulumba gaba masimbe mu bimera birala, n'olwekyo n'osigala nga obwegubyeko. Enkola ya lumonde eri etya? Lumonde akulira mu bbanga eriri wakati w'ennaku 10-15. Enkola ya lumonde esinziira ku kika ky'oba olimye n'embeera y'obudde. Abaffe lumonde ayagala biriisa ki? Lumonde yeetaaga bingi naddala ebisinga obukulu nga bino. Ayagala nnyo nitrogen. Lumonde ayagala nnyo phosphorus. Lumonde ayagala nnyo potassium. Ebiriisa bino byonna bisangibwa mu ttaka lyennyini, mu mazzi ne mu mpewo. Abalimi bateekeddwa okukozesa ebigimusa ebirala abo bokka ababa wasimbiddwa ennyo oba ettaka likaddiya. Awatali kirungo kya NPK kimala ebisigadde binyuunyuntwamu era mangu nnyo ettaka lijja kukaddiwa. Kino tekirobera lumonde kkula naye tajja kubala bulungi nga bwe kyandibadde awaoba wali ekiriisa kya NPK. Kale kyandibadde kirungi n'okozesa NPK wakati wa wiiki 4-8 nga omaze okubyala. Ebyo byonna tubitegedde, naye nziramu okujjukiza nti puroguraamu eno ekutuusibwako aba Rural Empowerment Network wakati mu kwasaganyizibwako mu by'essente bannaffe aba Technical Center for Agriculture and Rural Cooperation CTA okwewala okulumbibwa ebiwuka n'endwadde mu misiri gya lumonde. Lumonde alina akawuka akakyasinze okumukosa akayitibwa sweet potato weevil, nga engeri y'okukalwanyisa kwe kulima lumonde wabadde talimwa okumala emyaka 2. Bw'oba n'ettaka nga ttono nga tolina w'ojja kulimira walala, kakasa nti ojjayo buli kalandira konna n'amalagala g'omusiri omukadde obyokyere mu nnimiro oba obiwe ensolo zibyeriire. Kino kijja kukuyamba obutasaasaanya bulwadde na buwuka mu musiri mupya. Waliwo n'ebiwuka eby'engeri ezitali zimu ebikosa lumonde nga muno mulimu sweet potato butterfly, totatis beetles,
ne sweet potato hanwa. Ebimu bikyasinze okuba eby'omutawaana. Bino nno byegobeeko ng'okoze bw'oti. Buli lw'olaba ekibyefaanaanyiriza kittirewo. Bwe kisusse bifuuyire ng'okozesa eddagala erya decisis oba dimethoate oba malaysia. Lumonde mukole okumwetooloola kijja kugobawo ebiwuka ojja kuba teweeriranyiza kawuka konna oba emmese ebyanditawaanyiriza lumonde. Ne lumonde kennyini alina ekirwadde ekimuvunza emirandira okumwotosa sinakindi n'okumukaliza ddala. Kale nno abalimi mukubirizibwa okugoberera amagezi gano wammanga. Amalagala ag'okubyala sala ga ku mitwe oba ag'ennimi. Weewale okunuubula lumonde ng'omusokola. Kyusa mu by'olima buli luvannyuma lwa myaka waakiri esatu. Njogera ku muddo. Omuddo gwa kabi nnyo eri lumonde, n'olwekyo mbakubiriza okumukoola nga tewannayita wiiki mukaaga omaze okumusimba. Mu bufunze abalimi basobola okubaza lumonde nga bakoze bino wammanga. Buli kikata bussaamu amalagala asatu nga obuukawo sentimita asatu okuva w'obyadde okudda ewalala lumonde ajja kubalira. Lumonde alima ku ttaka peufu ekkalukalu nga liyiikayiika. Toganya kaddo konna kumumeramu mpaka nga amalagala gakutte. Olukoola olusooka tebandisusse wiiki nnya wakati w'ebiiki ennya n'omukaaga ng'omaze okumubyala. Okumukoolerawo kimu amaanyi emirandira era kigiwa ekyanya oba okwegazaanya ne kimukuuma era n'okubala n'abala n'okulima ebika eby'embala mu lumonde nga Nasport 2 ne Nasport 3. Abatuuliriza mwenna mukubirizibwa okutegeeza abalimi bannaffe bye muwulidde era ne bye muyize mu pulogulaamu eno. Nate mbajjukiza nti pulogulaamu eno ebadde batuusibwako aba Rural Empowerment Network REN nga bateekebwamu ssente bannaffe aba Technical Center for Agricultural and Rural Cooperation. Mwebale kumpuliriza.